24 wiiki tugimalako weefundikirira era nga teri ebyobufuzi weebiri naye ensonga ekyasinze okwetikka amawulire ya ensonga ya covid response gavumenti byekolako mu kiseera kino okulaba nga batangira ekirwadde kino n'okuba nti tusobola okuva mu muggalo gubuzaayo ennaku ziringa 7 tube nga tumalako ennaku ziri 42 awo tulabe pulezidenti anaaba agamba ki okusinziira ku magezi aganaaba gamuweereddwa abakugu katulinde tunaawulira naye nga wiiki eno yo gye tumalako nawulira awo Ssaabaminisita Robinah Nabbanja nga ali mu babaka abagamba awo nti abasobola batukwasizeeko batuwe ku ssente abalina obusobozi tube nga tugula ku ddagala erigema covid-19 abantu ne basituka nalabye abamuzeemu ku social media nti musooke mutulage embalirira ya ssente ze twabawa omwaka oguwedde n'ebitongole ebirala by'obwannakyewa nabawulidde nga bagamba ekyo ne Ssaabaminisita kye yayogedde kiswaza ne gavumenti owulidde so ekyo simanyi oba kiyitawo oba tekiyitawo naye nga ekirowoozo ekyo yakireeta era mu mbeera y'emu wiiki eno gye tumalako Ssaabaminisita Robinah Nabbanja abadde alina activities ziwerako namulaba Kasese eyo nga atabukidde abaleese ebintu byagamba nti tebituuka mutindo nalaba agoba bulangiti bazizzeeyo e Kampala obutimba bw'ensiri obw'abaana abato bwe baali batwalidde abantu abakulu emmere eyo yagigaba naye wakati mu kwemulugunya ebijanjaalo era n'avaayo nga ayogera ebigambo awo nti tuteekwa okunnyonnyolwa ani mu ofiisi ya Ssaabaminisita yagula ebintu bino era ensonga eyo n'agyongerayo ewa Kaliisoliiso ne Kano Edith Nakalema oli akulira ofiisi erwanyisa obuli bw'enguzi mu State House naye jjo Ssaabaminisita era y'omu n'ategeeza nti waliwo abatandise okumutiisatiisa olw'engeri gy'akolamu emirimu gye kubanga ye obumalirivu bw'ayagala kubuteeka ku kulwanyisa nguzi obuweereza busobole okutuuka obulungi ku bantu awatali kakunkuna konna yanyumizza omuntu eyagenze Bunyore yewaabwe n'atuukirira mwannyina ng'alinga amutuma ajjamu mugambire nti byaliko abiveeko ebyokulwanyisa obulyako obubbi kubba ssente za gavumenti ebyo naye Ssaabaminisita nga agamba ensonga eyajja kugyongerayo ewa president boosi we abe nga agimubuulira mu butongole ku bantu bano abatandise okumutiisatiisa tunakyogerakokko mu maaso awo we tugenda tulabe oba emirimu ayinza okugiggusa mu ofiisi eyo bw'olabira ku bize bigibeeramu emabega eyo ensonga endala eriwo mu wiiki eno batanaba kufuna ssente ziri emitwalo 10 batugamba bali mitwalo nga 8 wakyaliwoko ebibuuza ono amannya tegakwatagana naye n'agali ku ndagamuntu ate simu teriiko akawunti ya Airtel Money oba mobile money oba ekirala n'ebirala bwe bityo naye era twawulidde nti abantu 6 bo bafuna ssente emirundi 2 kaakati kubisaamu awo emitwalo 10 abantu 6 gavumenti ssente ezo ze yagabye bagamba mu butali bugenderevu naye sirowooza nti ekyali yaziina ku ssimu 2 bwe gajja omuntu aba yagakuunyuddeko dda n'agakozesa ebyo nawulidde omwami omwe kumpi ne Kampala wano bayitayo batye newali ekkomera eruzira yes ng'agamba nze zazze nenzijjako nengulako kiro z'ebijanjaalo 25 ez'akawunga n'akulaga nti ye takyaziina owulidde gye twatandikirayo abantu baali bagamba waakiri mutuwe emitwalo 3 nga bagamba 2 matono nnyo byebimu ebyo ku bibadde mu wiiki okuggyako n'ekibaddewo ennyo abantu kye boogeddeko kyekya of course Olympics empaka emizannyo egyo gyatandise gyo gyaguddwawo mu butongole tukiikiriddwa abannamizannyo bali 25 kuliko abaddusi basitula obuzito n'omukyalo omu abo avuga akaato mukyalo oyo Kathleen Noble batukiikiridde naye
waliwo Julius Ssekitole Kasitula Buzito yali agenze Japan eyo. Waliwo kye bayita hits zino wemusooka okuvuganyiza abamu ne bayitamu abalala ne basigala. Kaakati Ssekitoleko teyayitamu kwaba banaatukiikirira mu mbeera eyo aba alina kukomawo naye teyakomawo. Ndowooza yali akoze enteekateeka abeeko engeri gy'asigala mu Japan eyo naye enteekateeka teyakoze, teyayiseemu. Ne bamunoonya nnyo ne bakiteekako amaanyi era olunaku olwajjo n'akomawo kuno. Tuwulira yasuze n'abapoliisi awo ka message ke nasembyeyo okulaba baliko be bamubuuza lwaki obulira eyo n'ebirala. Nalaba ne minisita nga yeewera minisita omu nga bwe bajja yali oliemu nga bwe bajja okumuggulako emisango aswaza Uganda. Naye wabaddewo okubaganya ebirowoozo bingi nti Ssekitoleko mutuufu oba si mutuufu okubanga asigalayo e Japan. Of course abakikoze bangi, abazze bakikola bangi tubamanyi. Abalala ebintu bibagendedde bulungi era bakomawo kuno ne bakwata abalala ku mukono n'ebirala. Olw'embeera eri mu Uganda wano abantu bagamba Ssekitoleko yabadde mutuufu. Waliwo bagamba lwaki agenda n'abulira eyo kiba kiswaza eggwanga. Naye tubadde twogera awo ne bannanga abamu nga bagamba Ssekitoleko akiikirira abantu bangi mu Uganda. Bana abagenda Buwarabu okukola, abagenda mu Amerika ku byeyo wawawa tewali njawulo nnyo na Ssekitoleko ono okuggyako nti yabadde akikola mu ngeri ndala. Naye nakyo tuyinza okukitunuulira kituufu avunaanibwe tavunaanibwa mu mbeera eyo. Naye nga Olympics zo zigenda mu maaso abalina TV mujja kuba mulaba ebintu bitambula. Zezimu ku nsonga ezo ziriwo mu wiiki ng'endala enkulu eriwo egenda mu maaso gye bayita developing story ya mpozi Mailoland. Ojjukira ku lunaku olwa Heroes Day omwaka guno President Museveni yayogera nnyo ku nsonga ya Mailoland tenure system eyo eri mu Buganda wano era abalina ebyapa bya wano mu kimanyi bulungi Mairu, ttaka lya Mairu bantu balyeyunira nnyo. Ne President bwe yali ku Heroes Day n'agamba nti eno system yesinza okuvaako enkaayana ku ttaka emivuyo. Yakozesa ekigambo evil. Mwami Kiwanda yamanyi Oluganda obulungi n'akituvuunulira evil yabwa sitaani erimu sitaani naye nga mbi nnyo okusinza kwoli bw'akozesa ekigambo ekyo evil omanya nti kyayogerako kyamutamadda. Naye okubaganya ebirowoozo weekuli nti ettaka eribaddewo okuva mu 1900 okutuuka olwaleero lwekizuuliddwa nti lyerivaako emivuyo. Mpulidde Katikkiro emirundi giweze gye muwulidde ng'agamba obuzibu si Mailoland, bizibu birala by'abantu abatalina busaasizi. Oli najja kimanyi waliwo abantu abatudde ku ttaka n'aligula ng'ekigenderwa kye kyakubagobawo okulyezza. Abalala nkaayana za mu famire, abantu balemeddwa okukkaanya ku by'obusika ebyalekebwa n'ebirala ebiringa ebyo, naye ng'agamba si Mailoland. Nempulira minisita amyuka w'ebyettaka omukulu Sam Mayanja lawyer ng'agamba kino kyo kigenda mu paliamenti, abakulu baddemu bakikubaganyeeko ebirowoozo. Tenure system eno ebeere nga oba oliawo evaawo. Y'emu ku nsonga eyo ekyatambula egenda mu maaso tulinda okulaba wa gye binaggwera naye ebirowoozo nga naffe bwe tubikubaganya. Mwebale nnyo okutwegattako. Programu ebigambo tebitta ssaawa ziri 3:17 budde butambuddemuko naye kankomewo katono seconds nga zizo tutandike. Weewaawo program ebigambo tebitta lunaku lwa mukaaga. Mwebale nnyo abataddeko okubanga mulaba on'okuwuliriza okukubaganya ebirowoozo. Mu studio wetuli n'omukulu Godfrey Kiwanda Ssuubi, kaakati yamyuka ssentebe wa NRM mu Buganda, yavunaanyizibwa ku kitundu kya Buganda. Sebo nkukulisaayo mu byonna nga bwe bizze bitambula. Twasemba kuwuliziganya luli ku kya Iyala.
kitagenda ng'oludde nnyo banga liisewo naye tokoowa kugezaako birala. Flavia Nabagabe Caroline nsanyusa okulaba mbaka omukyalo wa Kasanda. Nange nsanyusa okubeera naawe era abatulaba mwenna mbalamusaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwebale okutwegattako olunaku lwa leero. Yenyawo omubaka wa Kampala Central Ssebo Muhammad Nsereko ngalamusizza mu wiiki ebadde mu Yidi nsuubira yagenze bulungi. Alhamdulillah mbalamusizza mwenna era mu linnya lya Mukama Katonda ow'ekisa ekingi mbebaza mwenna gye mwetuusaako ate n'emboozayo za mwenna abafunye ebirungi abafiiriddwako abantu bammwe kitalo nnyo n'abatasobodde kutuuka ku bigendererwa byammwe mweyongere okugezaako temussa mukono era weetuli mu koeri erimu nzikiriza nsinzire ku TV eno nebaza abantu bonna bagoberedde amateeka n'ebiragiro ebyateekebwawo kakati bye tusaba bikome abantu bakooye. Obubonero nange nina wembulaba neŋŋamba abantu bakooye kirabika omuggalo ogutuuse we gukoma abantu bagukooye bw'oba tolina kyabbawa nga bwe kiri bwe kyeyolese baleke baddeyo beenoonyeza emmere. Twakiriko nnyo wiikendi ewedde n'eri tewaliiwo mwenna temwaliwo mbuuza naye abakulu nga buli omu alina ekiteeso ekikye byonna bw'obipima ng'olaba buli omu alina ensonga waliwo agamba ffenna batugeme waliwo abagamba ku lw'obulungi bw'obulamu bwaffe bongereyokko ennaku obanga 14 anti ne bw'onoyongerayo ng'oyongerayo 2 3 bw'onooba togemye bantu it's not sustainable. Kuba olunaku olwabiri when was 20th twafiirwa abantu 58 people so kiraga nti obuzibu bukyaliwo bw'amaanyi naye wateekwa okubeerawo end solution eyenkomeredde tulabe ng'embeera ebaako nga bannaffe mu Europe tuli twali tulaba emipiira gya Euro abantu bajaganya bawagira bakuba enduulu. Ssebo Alan Mayanja Ssebo nnyo mbaka owa Nakaseke Central wasuze otya Ssebo gy'oli? Nasuze bulungi naye Ssebo nsaba onzikirize nzijjeko masiki ne bojjako gw'oli omu awo oliwo omu wayambadde naye abwereere ekisenge ye Ssebo bali batya bonna wooli awo? Basebo ne banyabo abalabi ba NTV ngambo tebitta nze Alan Mayanja Ssebonya omubaka w'abantu ab'ensiimi era ab'ensonga aba Nakaseke mu masekati. Nsanyuse nnyo okulaba ku babaka bannange abali mu studio. Saasira nnyo abo abafunye ebizibu bangi bafiiriddwako abantu baabwe n'abafunye ebirungi nabo oba oli omubayozaayoza kuba ensi yaffe gye tulimu. Okay. Waliwo ensonga endala gye mbadde mbuuse omubaka Nsereko mwenna mujja gikomentingako kuba palamenti mugirimu ne mwami Kiwanda yagirimu ensonga y'emmotoka miliyoni 200 owulidde abantu ebigambo bye boogera mu wiiki eno bagamba sente zino mu kiseera nga tunoonya vaccine Ssaabaminisita atugamba abasobola mutusondereko tugule eddagala erigema lwaki sente zino tebazidaivatinze deliberately waakiri ne zibaako eddagala lyezigulayo nalabye abazikubaganyamu kaawo nti doozi bw'ebeegula $5 tugeze 5 bano bawadde miliyoni 2 yababazemu miliyoni $, ndowooza mmeka nga 30 ze babawadde okugula emmotoka nga twandijjemu doozi waakiri obukadde nga 7. I don't know ebiteeso by'abantu obira ekyamazima ekisooka abantu kyeboogera si kikyamu. Ekisooka kyenjagala okukakasa abantu nti bw'oba olonze omubaka buli kisanja oba Nsereko yali oba Walusimbi yalibaayo ateekwa okufuna emmotoka. Ekyo tusooke tukijjewo eyo benefit eyo kkiriza oba gaana oba onootuuka neogaa bannange kuba abantu bayiteeka okuba abeesimbu
teri yajja kusaba kalulu naga nti anze bwe naatuuka ebyo emmotoka sijja kubikwata era nze eyo topic twagiggalawo kuva 2011 omanyi naye gavumenti ekikola mu kiseera ng'eyagala okuleeta obukyayi eri paalamenti kirimu enziro kubanga wonna ffenna tubadde wano watuga baleete vaccine baleeseza mmotoka incidentally sente ezo twali tuzibudgetinga mu paalamenti ewedde budget eyo yayitiramu waliwo okubagana empawa mu kiseera ekyo era mwami Kiwanda ajja kujjukira nga bamubaga nti tusinziire ku mmotoka empya nga ya miliyoni 4 nga bannaffe gye bavuga abalala bali ku mutendero ogwo mu East Africa abalala kuffe ne tugamba nti miliyoni 2 ikonomi eno zeesobola okitegeera ng'ate ge mazima so bw'olonda omubaka wa paalamenti mu by'omusuubira okufuna bye bino wammanga afuna ofiisi afuna omusaala afuna n'emmotoka n'obujjanjabi ebyo bibeere nga bimanyikiddwa omuntu yenna agenda okulonda omubaka wa paalamenti era saagala mubaka wa paalamenti yenna kujja wano kukyetondera oba kuddayo kulimba bantu omanyi kibassa kubanga ge mazima ate n'abantu bakimanyi naye gavumenti ekikozesa ng'omuggo ogukuba okusanyawo paalamenti kubanga buli omu ku buli ttendera lyaliko ateeka okufuna ebintu bino wammanga kyandijjidde mu kiseera ki ekyamazima kino si kyekyandibadde ekiseera ekituufu ekya ssente zino okufunibwa ne bwe zandizza omwaka ogujja twandibadde bagumiikiriza nga basoose okuvugulamu eddagala ly'okugema kubanga ekisooka omusaala tubadde tugufuna ng'era gujjira mu budde nga gusobola okututambuzaako ekiseera ekiwanvuko wabula abantu njagala kyo bakiyige nga kyo kyamazima era nga kyakatala nti oba nsereko yabaddewo oba alijja ekisanja ekijja bagenda kumuwa emmotoka kubanga ekitiibwa kye nessa we limuteeka ekyenjawulo nti ababasaba obubaka bwa paalamenti si bambulukufu eri abantu bano beetaaga kugamba mazima nti bw'olonda Walusimbi agende mu paalamenti aweebwa emmotoka wabula mu East Africa mubaka kyaweebwa emmotoka ey'omuvumba yekka y'owa Uganda abalala bavuga mpya era nze nali nnyina ne propose emu gye nagezaako okuwa paalamenti ne mbaga ffe kyemuba mukola mutugireko musolo ffe twereetere emmotoka yes kubanga waliyo emmotoka empya nga ya $3,000 ejja $, naye ng'ono omusolo gwagibinika kati bwe nkuwa $2,200,000 bw'oleeta emmotoka eya 2018 oba 2021 omusolo guli ku $2,200,000 kitegeeza mba nkuwadde ssente zino era ozongera ozizze mu musolo naye olw'okuba abantu baffe bambi bayinike bw'awulira $2,200,000 awulira nga ssente nnyingi era ffe tulaba nyingi nnyo ku muntu atalina ku muntu akabira $10,000 ziba ssente nnyingi nnyo naye kyekiri kyegamba nti African governments zikozesa nnyo eyo contempt card eya blackmail nti kakati abantu bagambe ne be twatuma tukiikirira nabo bateesezaaki byabwe mbuto zaabwe naye n'omusaala bagutuwa era tebalinaako olunaku lwe bamisinga kutuwa musaala kakati ekyo kimanye nti bwe walonda omubaka wa paalamenti ali mu ddaala eri ekyenjawulo kye tulina okugamba abantu amazima ye namba yaffe n'omuwendo omungi fe abamu gwe twawakanya ne baga tuli abantu bino already mwongerako abalala 100 kakati bw'oyongerako abalala kumpi 100 olwo oba oyongedde emmotoka ezigenda okubeera $2,200,000 ng'owadde abantu abalala 100 naye nga tetulina budde bw'abantu 100 bonna bwe bagenda kuteeseza abantu baabwe awo ge mazima twatuuse n'okugaziya obukiiko mu paalamenti bwakomodebiti ng'abantu 3 naye nga teri committee room okujjako conference hall eya wansi etuuza abantu 35. Remember musinkana abantu 4 oba 5 bavudde mu ministry mwe muli abantu 35 mugenda babuuza ddi ebibuuzo n'omuntu gw'obuuza ddemu ebibuuzo 35
obudde mwetaaga bungi kitegeeza functionality of parliament eri bogged down olw'ennamba yaffe. Ezo sente abantu bandibadde tebaziwulira namu singa mu parliament tubaddemu abantu 100 nga buli district ekiikirira omuntu omu. Essaawa etuuse buli district ekiikirirwa omuntu omu. Manye eriyo abakyala abatulaba n'abaki naye kino ekifo kyogga nti woman MP ekyamazima kakati ayogera bikinze byesoogera emancipation anti munnange anti tugaziya Flavia ya kibeera ge mazima mukkirize oba mugaane bwe muba mwagala cost saving buli bwoba oyagala okukendeeza there is what we call opportunity cost alternative you have to forego to make a choice. Yes, for politics oyagala abantu 529 wallahi kiringa essomero ate terina international school eri size eyo. So bw'ogenda okitunulamu abantu 529 buli omu yeetaaga okuteeseza eddakiika mmeka mu wiiki. Ne bw'oba otuwa eddakiika emu oba 2 tetutuulira ddakiika zisukka ddakiika 3,000 mu wiiki kitegeeza waliyo atagenda kuteesa. Amakulu nti palamenti nga bwe wandirabe nti Kampala yandibadde n'ababaka 4. Omukyala asobola genda weesimbewo. Mwannyinaze Nambooze bw'ali mubaka yeesimbawo directly. So bino ebintu byogga nti kaakati kino kifo ky'abakyala olwomwongeza ate n'ogamba kifo ky'abakyala ate naffe abaami ne tukironda abakyala basigale ku district. Ontegedde kyegamba bandikiridde ddala wansi n'abakyala ku kyala amala n'abakyala w'okukyalo ge mazima either abantu baffe bakkirize okwagala amazima oba bagawakanye basasulire obutamanya. Buli bw'owakanya amazima ojja kusasulira obutamanya. N'abakyala ku kyala amala ate era si wa kusasulwa. Ekibugaso gwe kuŋŋaanya bakyala kubakolamu bibiina nakola kirala. MP w'abakadde waaki nakibabuuza wano luli minisita pulezidenti mukadde omumyuka wowaluli mu kiseera ekyo yali mukadde yakakyusaamu n'ababaka bangi mu naye kati abantu bonna basukka 6 bonna bakadde kumpi mu kabineti yajjejjeemu bw'ati n'asuula mu 6 n'okwambuka. Basobola okwekiikirira basobola mpozi nga tebateeseza bannaabwe. Kakati ebifo ebimu bye tuteekawo okujjako ebifo ebyandibadde bya kati aba UPDF 10 bakolayo ki? Really kiki bateesa omuntu kyatayinza kuteesa mulala baliwo nga buli bwe batuuka bawandika buwanisi mikono. Waliyo ababaka ba UPDF nti bakiikirira armed forces naye wallahi n'ekiteeso ekyayogedde nti mu barracks temulimu masannyalaze si be bakireese. Waayi bo tebasobola kukyogerako naye police barracks temuli masannyalaze endala toyi zaagwamu ge mazima. Ekyokusatu babasasula bubi awo bo tebabyogera nga nako ye kati awo kiba kitya kubanga CDF naye mu anti kati bo balonda bulonzi ayina emmotoka eri ey'omulimu president kati era neeno naye agifuna mubaka wa parliament n'aba nazo 2 ati kyenkugamba kakati ekyamazima mwe mukkirize bwe muba mukyayagala ekintu ekifaanana bwe kiti okusalawo kwammwe. Kyekyo lwaki wabuuza wano nti lwaki bwe tugenda mu kalulu abantu tebawuliriza reasoning ne tuyimba slogans. Luli wambuza why you independent nagamba ko era ne mwami Kiwanda namuganze nakowa politics wa sloganeering londa ambuleera oba londa basi. Tunulira Flavia n'abagawo mugambe nti ono agwanidde genda otukiikirire ne bw'aba ajjidde ku luku oba ekibiina kyabwe kiba nga kyekirina puroguramu ennungi kitwale ng'ekyo other than slogans. Nze sikkiririza mu ekyo nkyayira ku ekyo naye nga kyenkugaye ge mazima. Kyekyo lwaki nti tutuuka okuleeta abantu ng'omutindo gwego gwa kiboggwe ku ludda lwonna ab'NRM balinamu ab'ekiboggwe bayitirivu ne ku ludda oluvuganya mulimu abantu abamu nga bakiboggwe nga tebatuukiridde naye ate mu ludda lwonna waliyo abantu abalungi ddala
naye wenaalemu omuno omusanga n'omugaggu ekyo tokirabye nagangirabye naye ekibiina kyagambye kino kaga nawulira ng'asaddaasa obwongo bwe eriki politics wa caucus eri kakati bannaye basebo ne banya abatulaba omugga gwe guno tuguliko zo sente miliyoni 2 ebbanga gye munakoma nga mulonda ababaka 5 teryasobola zigaana nga bwe wawulidde nti teryagaana mitwalo 10 yadde agisesema teri yajja kulimba nti 2 saabifunye yabifunye kakati buli omu atetenkanye ki kyabikolamu ayagala obigulamu emmotoka agigule Flavia nalabye ebbaluwa ya Nambeshe bwebanga tebadde feke njirabye mu kiro ekikeeseza leero ntuufu yeyesewo teri feke ngagamba anakuwalira ekyokugaba sente zino naye temulina kyakukikolera temujja kuzizaayo mujja zikola mu project era ababaka mujja kuba mutu update abanupu mwe ba Alani Flavia so webale nnyo ebaire ddala mwami wa Lusimbi era bannayuganda mwena abatulaba mwebale okwekuumira mu kutambula n'okumanya kubanga omuntu yenna afaayo n'akeera ku TV ye aba ayagala okumanya era ensonga z'eggwanga ziba zimukwatako naddala bannakasanda mwenna abali ku TV yaffe NTV essaawa zino mwena mwebale okulonda omubaka ow'ensonga nabagabe Kale Flavia okubakiikirira ate nga nabagamba nti nze sigenda kubeera mubaka wa Kasanda yokka wabula omubaka ow'eggwanga ow'ensonga kubanga tukiikirira abantu bonna mu palamenti eyo ku nsonga zonna ezituluma. Njagala okwebaza omukulu Nsereko engeri gy'atandiseemu discussion eno. Kituufu abantu balina obulumi mwami wa Lusimbi essaawa zino olwa ssente zaatuweeweddwa miliyoni 2 okugula amamotoka naye ng'omubaka bw'akyogedde ombaka yenna wa palamenti ng'omukozi wa gavumenti ateekeddwa okukola ki okufuna ebintu 3 waakiri bare minimum ofiisi eyo abamukuyambako okunoonyereza omukolera research n'okufuna entambula asobole okukola emirimu gye era kino kikolebwa kiri mu mateeka kikolebwa ku buli mukozi wa gavumenti okuviira ddala ku pulezidenti w'eggwanga lino okukkirira wansi kyekyokola kino aba LC olaba nga nabo bagezaako okubawa obugaali oba okubafunirayo entambula ekitali fair anyway naye nga bw'otunuulira embeera eno gye tutambuliramu abantu batuufu okunyiiga olw'ensonga za COVID ezikutte akati naye twetaaga okwongera okumanya obusungu bwabwe buliwa era banyiigidde ki banyiigira ababaka abafunye ssente z'emmotoka oba banyiigira gavumenti ebanyuunyuuse nnyo ate nga balina abakozi bangi abalemereddwa okukola emirimu egyabatumibwa okukolebwa kati awe twetaaga okumanya kubanga mwami wa Lusimbi wembanga nina ekizibu abaana basula njala abantu balwadde awaka emmere tetulina omwami atudde waka nange yali ayiya nange ntudde ffenna twetunuulira tulinayo n'abaakafa batusaba obuwumbi bwa sente nnyingi nnyo tusobole okubaziika bafudde COVID entambula efuuse enzibu tuli mu lockdown etaliiko kkomo tetumanyi weeneggwa era ate nga tetulaba solution abaatuteeka mu lockdown tebatuteesereza bulungi kututegekera nti we tunaava mu lockdown tuzzaako ki ate awo nendabayo omuntu ajja nga ŋŋamba mweno mukyali wano naye nze muli awo nze nafunyeyo 2 definitely ngenda kunyiiga obusungu bujja kunzita kubanga nze neetunuulira embeera gye ndimu nentunuulira eyantadde mu mbeera eno n'olukumi tolulina nentunuulira n'ono awera ennemba ne 2 miliyoni obuwanana bwa ssente obugenze ku bwa gavumenti kwegamba ensonga zino nkulu naye bannayuganda njagala tutegeere ensonga enkulu ze zino ekisookera ddala buli mubaka ateekeddwa okulabirirwa kubanga temutulonda tubaweereze nga tetukola mirimu gyaffe era kino kiri mu mateeka eyo polisi yayitibwa nze ndi mupya mu palamenti naye nasangamu abaagiyisa ababaddewo ate nga tuteekeddwa otambula bwe tutyo naye ekyo si kyekizibu kyaffe ekyokubiri
in fact essaawa zino conversation erina kuba research assistants nti ba PA bababaka kubanga bakola obwa research bakola owo ku mobilizing and networking okulobinga bingi nti nabo basasulibwe eki government oba nedda kubanga official leader of opposition erimu ababaka babale kumpi I mean abakozi babale kumpi nga 8-10 abo tebasobola kwasaganya opposition yonna mu Uganda kubanga buli omu abajja agamba noonyerezaako ku nsonga eno mpa information ku kino so buli mubaka yeetaaga research assistant abo nabo twetaaga okwongera batunya nga tuvudde awo twetaaga bannayuganda bamanyi nti ensonga enkulu eriwo era etuleetedde obusungu y'ensonga ya covid ne ssente engeri gye zikozesebwamu nti government ya releasing a sente when njogera government ngamba parliament ne executive budget yayisibwa this financial year by the 10th parliament nga tetunajja buli omu yali ateekeddwa okukola budget ye zino sente z'emmotoka ziri mu budget ya parliament eyayisibwa zize zibeeramu ministry y'ebyobulamu yali eteekeddwa okukola bajeti yaayo nayo kubanga naye erinaki bajeti yaayo era bajeti yaabwe covid yakamala wano emyaka kati tugendamu 2 bwe bakolera bajeti neweyayisibwa eno gye tutambulirako essaawa zino mweno financial year ministry y'ebyobulamu yali emanyi bulungi nti covid waali era yali emanyi bulungi nti abantu beetaaga okugemebwa yali emanyi bulungi beetaaga okukeberebwa yali emanyi nti twetaaga ebitanda mu malwaliro ICU beds ng'ekimanyi nti twetaaga oxygen kubanga ne second wave they anticipated it baali bamanyi nti naye ekola ki kyejja era baali balina okuteekateeka embalirira yaabwe ebyo byonna babiteekemu era ne ssente zaavaayo ne zibaweebwa n'olw'ensonga eyo abannayuganda beetaaga okumanya nti obusungu bwabwe n'amayinja gonna ge bakanyuga essaawa zino beetaaga okugatunuuliza minisitule y'ebyobulamu kubanga buli minisitule eri mu gavumenti ekola bajeti yaayo embalirira yaayo kwe batambuliza ensonga zaabwe so amayinja ago n'obusungu obwo babugye mu bajeti ya palamenti babuteeke mu bajeti yaki yebyobulamu mwenna babalabanga nedda anti kyekyokola kitubeera ku programs zino okusomesa abantu bategeere ensonga zino nti omukyala Diana Atwine omukyala Jane Ruth Aceng mu Senero abo baba bakanyugira amayinja kubanga ebyebuuzibwa ti ssente ze twaba okugula ebitanda ogula oxygen ogula ebikozesebwa ebyabasawo ogula okuvaccinating abantu zaddawa kubanga mu bajeti yaabwe mweziri kuraki tebazikosa bayimiridde mu palamenti ne batugamba nti amawanga gonna tegakyasobola kufuna vaccines kubanga vaccines zahodingibwa amawanga amagagga nti era ffe nga Bannayuganda tetusobola zifuna naye eyo naye poor planning kubanga omanya nti tulina ekizibu ekigudde mu ggwanga lyaffe twandibadde twagula dda essaawa zino ng'eggwanga Uganda ffenna tuyimiridde ku donations buli ddagala erigemesebweddwa omuntu ebadde donation ate nga tukimanyi nti IMF World Bank ne US Embassy bakatulirizingira ssente era eza vaccinations ziddawa yeye ensonga enkulu era obusungu ba Uganda batunulawo kubanga we muŋŋamba nti kulwaki ababaka bafunye miliyoni 2 essaawa zino. Yes, we can say timing is wrong, but ideally sente zibadde zirina okuvaayo ez'emmotoka ate nga kituufu ababaka basinga beetaaga emmotoka. Gwe Frank otambuliddeko mu district yange n'emmotoka ye etambula mu Kampala muno bana be Kampala bali kaweweevu nti otambula n'akamotoka ko ne kabeera ka corona ne ka V8 onoonya akalulu mu kamotoka naye ng'ogenze waffe Kasanda tulina ebifo manyo gaseka enguudo zaayo nfu tulina ebifo ng'ebuseregenyu tulina Lujinji Mbiriizi tosobola nagendayo n'akamotoka ka bulijjo ne oba ofa nnyo weetaaga emmotoka gye bayita ensajja
nature newankubadde tukimanyi abakyala balina amaanyi okusinga abasajja nze ziyita nnyo emmotoka enkazi zinabagabe emmotoka yange ngiyita nabagabe kubanga yemanyidde ennaku y'akalulu emyaka 5 ng'onoonya akalulu ku nguudo ezembi waliwo wootuka nga ne 4-wheel eremereddwa ng'olina ogisindika 4-wheel nga tekyasobola tambula mu butuufu ababaka beetaaga emmotoka oba tokyasobola gikozesa mu myaka 5 egy'ogenda okuweereza kubanga eba yaganye Honorable Nambeshe kanzije kwena ensonga nedda mwami Nsereko ndeka njogerera ensonga za NUP kubanga nzirimu Nambeshe mubaka ye leader of opposition ye chief whip naye ate ye deputy waffe owa Eastern Region mu NUP nga NUP twatuula mu meeting yaffe mu retreat yaffe yasookera ddala ne tuteesa ku nsonga ez'okuyamba ekibiina kyaffe ezo ensonga ez'okuyamba ekibiina kyaffe ffenna it's not a secret buli omu amanyi nti NUP kibiina kyakatandika NUP tukyazimba in fact structure zaffe tezinaterera bulungi buli omu amanyi nti NUP yeetaaga obuyambi ebibiina byonna bitambulira ku ki kubuyambi. It is not a public secret. Omubaka yenna afunye omubaka ekibiina kyonna ekifunye ababaka ever ba making a contribution ku kibiina ekyo. So naffe ng'ekibiina ng'ababaka abali mu kibiina twasalawo what should our contribution be to the party. Era ne tuteesaamu ebintu bingi ezimu ku nsonga ze twakkaanyaako nti waakiri buli mubaka gwe tulina ababaka baffe 57 mu NUP buli mubaka bamuggyeko milioni 1 buli mwezi egende ku nsonga z'ekibiina nga tutunulira ensonga zaffe zonna mukimanyi nti ffe abakyasingidde okubibwa emiggo n'okusibibwa abruptly abaana bangi bakyali mu makomera abaali batunda t-shirt material za NUP mu kalulu t-shirt umbrella tetukyalaba na bintu byaffe kubanga bonna babaggalira tukimanyi bulungi nti abaffe bangi bafa nnyo bagiganyizibwa nnyo deliberate target kubanga bawagira NUP. So ensonga za human rights violations twetaaga ozikolako tetuva mu makooti buli kaseera tubeera mu misango. Twetaaga okutunuulira ensonga z'abantu baffe abattibwa, twetaaga okutunuulira ensonga z'okubba obululu bwaffe abaka bangi n'abaffe n'okwezimba ng'ekibiina okukola emirimu egigenda okutwala bannayuganda maaso. Ne tukkaanya n'okukkaanya nti ku milioni 2 ezijja tujjeko omuwendo tuguwe ekibiina. Abantu abasinga ne tugamba tukole milioni 10 minimum. Ayagala ayongerako, ayagala akendezaako kubanga tewali yakakibwa. Ffenna ne tugamba ekyo ekintu kirungi kubanga kijja tuyamba okuzimba ekibiina kyaffe mangu. Waki tubeereko ne ssente we tutandikira okuzimba emirimu gyaffe. So si kikakibwe. Era twakikaanyaako abamu bawaddeyo 3 abamu bawaddeyo 2 naye beya minimum gye twagamba 10 abatagisobola nabo nga bagende walop ne kao ne bamugamba sijja kusobola olw'ensonga zange nja kusobola zino but we agreed everyone should make a contribution. Eyo agreement yali voluntary agreement buli omu ku bibiri byagenda kukwata era twazitaddeyo dda abeeko kyate ezisigadde agule mmotoka. Yes sebo. Kati njagala okwogera kwaba bagamba nti sente zaffe ez'emmotoka tuzizzeeyo nga nawe bw'okyogedde kubanga basinga batadde abakakuninga bagamba zijjeyo muzizzeeyo. Nambeshe ng'agamba n'okuzizzaayo tekikola. Thank you. Tekikola makulu kubanga be tuziddiza gavumenti yammwe eno mugimanyi bulungi erina ebizibu by'embalira poor accountability and poor budgeting. Tisente zaffe tugenda zizzaayo bazizze muzennyanya mu nsawo zaabwe tutandiko zinoonya nazo nga tetulawe tuzikoze naye nga kimanyiddwa ti omubaka wa parliament mu Uganda ke ka gavumenti akatono mu kitundu kye buli kimu abantu batunuulira ye. Enjala bwegwa omubaka oliwa abafudde bafa omubaka oliwa olumbe erujja omubaka oliwa embaga ezijja emikolo gyonna n'egitali mikolo mwe mutwalidde school fees mwotwalidde abalina obugaali mwotwalidde abalina projects ez'enjawulo ze baagala obayambeko. Omuntu n'aba agenda kutandikawo ka faamu ka kulunda mbuzi
kati nina abavubuka bangaye baagala kulunda nte eyo project omulala yaŋŋambye agenda atandika kulunda mbuzi eyo project buli omu atunulira gwe because government has failed to practice its mandate eremereddwa okukola emirimu gyayo okuweereza abantu nga weeteekeddwa ottumizibwa ng'ekosa ssente ze tulina kyennyamiza ti olunaku lw'eggulo twade tulina ensonga ze twogerako ng'ababaka ba opposition nga maliriza naye ne tukizuula nti ne gavumenti eno mu minisitule y'ebyobulamu kubanga bajeti eyo yakendeezebwa kati eri ku 6.8%, the lowest it has gone to before. Ne tugamba ensonga ezimu ezikendeeza bajeti y'ebyobulamu buli kaseera z'ensonga z'okubanga tudependinga nnyo ku byobulamu nga tuweebwa donations from abroad. Projects ezinga eziri mu Ministry of Health zifundingibwa abroad. Kitegeeza nti ng'eggwanga Uganda tetuteekamu ssente okuyimiriza abantu baffe mu byobulamu. So the whole conversation around the national health insurance policy has to come in. The whole conversation of allocating resources okuwongeza budget y'ebyobulamu yeetaagibwa n'ensonga endala. Saba abantu baffe banyiivu ku mmotoka naye tusaba mutegeera ensonga eno n'obusungu bwaffe bulina okubeera ffenna emmundu naffe ng'ababaka tusobole okukola emirimu gy'okusaba accountability mu palamenti. Wanjusebo era nawaddeyo ze twakkaanyaako ze nataddeyo naye atejjukira nze ndi mukulembeze mu kibiina ate nze akulira abakyala tusaawa yonna nze mba nkwata mu nsawo yange okuteeka kubanga ate sobola agenda wa mukama wange Honorable Kyagulanyi oba Secretary General Lubongo yakumuga nsabayo ssente weziti zenteekamu mpozi mbadde njagala kuddamu omukulu nsereko ku nsonga ya affirmative action. Ojja kireeta leka Alani affirmative action she can really take it Alani ekyo whether you agree with I will respond to it. if you want a lean no, I'm going to be able to respond to your question. Thank you very much. Katumalirize Alan jakuddamu. Ekyo mazima. Tewali buzibu. Nti gwawaddeyo mmeka kuzizo Flavia Wuuna atugambye ekipya kye nabadde sinnamanya. Alan tetumuwulira. Okay. Ask him to unmute. Alan omuzindaalo gukwateko ogusirisizza. Honorable Sebonya Sebo omuzindaalo ogusirisizza gukwateko. Atawulira. Kola contribution in Alan Ngabo yetegeeza. Tukiteeko tugenda kubira ebikuweera. Ya abatu wazitwala emirundi ebiri esatu gyokka mbadde no zibadde zigenda zikyuka no mu palamenti y'omusanvu zaali 5 zaali 5 nezigenda nituuka 110 ndoza nituuka zigenze zikyuka. Actually palamenti y'omusanvu zaali miliyoni 47. Actually ababaka basingira just kugulayo akasobola okutambuza. Ekisooka njagala okubalamusaako abatwalaba ku bigambo tebitta n'okusaasira mwenna of course abafunye ebizibu naye mmanyi nti Katonda mulungi tujja kubivunuka. Nyongera okubakubiriza okugenda mu maaso n'okwekuuma. Kati ebigambo bino naddala ebigambo by'emmotoka nze mbadde mu parliament ebisanja 3 ate era mu parliament ero gye mbaddemu ebisanja 3 buli mulundi gavumenti ebadde etuwa emmotoka era tekisookedde kuba n'ababaka ba Flavia abazze kibaddewo era kijja kubaawo kubanga kiri mu poliisi okujja nga mutugamba nti tukyuse etteeka nti abaka ba parliament anaabanga talina mmotoka taakiikirire nga bantu ekyo tukisobola ne tukiyisa mu gundi zaffe ne tugamba nti abaka mulonda abantu naye omuntu yenna gumulonda nga talina mmotoka so kaleetyo kaadi y'emmotoka nga ye era tukakase nti ajja tutuukangako naye era ne bwaba kibagambye eyo tekijjaawo poliisi ya gavumenti okusigala nga weeri kuba yayinza okuga nti banenze ne munatwala mu palamenti
neze motoka sijja njazibaleetera wano waliwo abakiinayo batyo actually nze mumundi oguwedde nze omulundi oguwedde bwe bannonda 2016 nze sizibawa emmotoka eba yange nze bannonda 2016 sizibawa sirimba bantu 2016 2021 bwe mbadde ne minisita bayi tebannatugulira motoka already ministry ne batuwa emmotoka tugabaneko nengenda mu kyalo nengenda mu kyalo nengula emmotoka 2 nengula costa nengula ne loole nakati weziri zoba kuyamba z'abantu zamukyalo kuba already government yali emaze okumpa emmotoka era kati loole gyeri yereeta emmere y'abantu mu kyalo and still moving even when nga nayo mubaka wange omulala because this is just a community contribution agyendowooza nti of course community yaffe tusigatulira niwankubaddekyalimu nagula ambulance oluvannyuma but mugundi ndala si kuzireza emmotoka ekyaliyo nekindala okusooka okugamba akaafa kayononeka mu covid oli yasooka nenziramu nenkagira nali nguzina kakadde tekaali kalungi nekaali yali ya sente ntonotono kuyita mu lunaku nga sizirina ne ambulance miliyoni 7.5 ziba nkadde tezisobola kuyita makubo ge waffe nga Flavio abadde abagamba agekalangala agawaddende nategenda ekiteredde komawo nomulwadde ono kolabo togenda okugiza basooka nekakuba kalankisi bagikubye oyira ayise ate si byangu naye manyi ekiseera kibayita omanyi lwaki kuba wakola omulimu ogutali gugwo naye ne bwe yandibadde ya gavumenti era nayo tugibudgeting yandyononese Barroso njagala kusooka ku kino gavumenti okola reallocation si kipya ogamba nti kakati kino kibaddewo twali twa budgetinga sente z'ababaka niye olw'ekizibu kye tulimu tuzikyusizza katuzira tukola kino twakikolako mu mwaka gwa 2023 bwe twali twagala okulwanya 2023 bwe twali twagala okulwanyisa ekizibu kya konyi okuggwawo twalina okugenda nga tusala ku buli ministry so Flavia abadde nti amaaso gonna mugolekeze ministry ebyobulamu budget yabe no waliwo time wejja okutuuka Flavia mutuuke ekizibu newankubadde kino bwekiri newankubadde buli gundi erina but reallocation is possible so obusungu temubukyusiza Jenny Acheng obusungu temubukyusiza Diana naye ekiseera kiyinza okutuuka nga bino kubanga ebimu ebiri mu covid tebyali planned even before so reallocation njagala kisoboka kakati ekirala bakikugamba n'okwetonda ne beetonda ekirala so they do those bakola budget cuts ezo ne ziva eno ne zidda eno okuba nti basobola okuziba ekituli kiri naye ekyo tekijjawo newankubadde wandibadde opostponinze sente z'ababaka ba parliament nti ojja zigula emmotoka zaabwe newandibadde ozongeddeyo emyezi 6 obadde olina okuzigula naye ekizibu kiri nti ekituufu kyo kiri nti sente z'eddagala ze zitaliiwo eza vaccine kubanga obanga sente za vaccine weziri jo minisita nalabe minisita kwen TV1 ominisita wa finance nga anti newankubadde sente z'ababaka twazibawadde naye tezakutte ku sente za vaccine zetwapulaninga ababaka bayisa sente eza vaccine ekizibu ekikyali ku vaccine wawe tugula so abantu baleka kujja buso nti omuntu alowooza nti ekiŋŋaanyisiza ndowooza okufuna lwababaka si wawe bagula enjawulo nedda si njawulo sebo okusinziira ku minisita engeri gyayogedde yagambye nti wetugula vaccine ewakyalubuzibu so kyenjagadde okugjawo nti tolawo omubakawo olwokwanoga nti avuga emmotoka eyo naye ate singa sente zibaali tebazimuwadde bandibadde baŋŋemye ekyo si kituufu kubanga sente z'okugema tuzirina tulina sente za vaccine obukadde 8 but wetugula dozi obukadde 8 zetusobola okugula zetwalowooza nti singa tusooka abantu abo obukadde 8 tubeera nga bugemeddwa tusobola okuba nga tuli yaddeyaddeko so kati tekikwatagana olunaku olumu yesu bamusanga ku mazzi alina we yali
najja omukyalo omu n'aleeta eccupa y'omu ya very expensive oil yali amukyalidde n'amunaaza ebigere busiramu abali bali kubalina laba omukazi bwayonoonya amafuta ag'ebbeeyi yandibadde addira amafuta ago n'agatunda n'abo abanaku kakati ate addidde n'agayiwa buyi ku bigere bya yesu n'abawulira naga nti omukyalo ono kyakoze kyekituufu tinewankubadde olowooza nti yandibadde akola ekiba okirowooza naye abanaku bakyaliwo ebbanga lyonna ate nze wendi naye ŋŋenda. That was the interpretation. Naye kyenjagadde ogamu kino nti yes omubaka wa parliament tumufacilitatinga n'asobola okugenda nakapiripiri n'asobola because nga Flavia bwakutegeezezza these are small governments beweetaaga okuba nga bali facilitated okuba nti basobola n'okumanya kuba omubaka bwana batasobola kutuuka iki tasobola kutuuka nakapiripiri tasobola kutuuka amodati at the end of the day government ejja kusigala nga naye esaliddwako even on the information flow n'okukunga abantu na bino byonna abaka aba parliament bakola ng'omuzindaalo munene nnyo eri community zaabwe okuziwumbawumba so facilitating them even in this particular time is very important actually mu kaseera akafaanana bwe kati so nze njagala kubategeeza nti bw'oba omubaka osazeewo nga ggwe ate tojjaano nze zange sente era nasazeewo ngenda no ekyo kikyo akisalawo naye tokiteeka kuba nno kuba blackmailinga nti gwe olwokuba togenda gula mmotoka oba olwokuba oyagala gula ambulance ku lwammwe olwokuba nze mbalumirirwa nnyo yes so yes ogezaako oli mutuufu nze wammasaaga abakampala central saamu erimbe ojja zigula mu motoka ngenda kukwata ku sente ezo mbaguliremu simanya tugitemeko emipiira kakati omupiira ogumu gudde wano ezo za musolo bwe mulaba nga ndeese emmotoka empya mbaweesa ekitiibwa mpozi n'ekira katono nnyo olaba ewaffe mu kyalo kati eddakiika emu minisita bw'obeera mu kyalo n'otwala akamotoka akabi bagamba omubaka omulamba laba akamotoka kavu naye emmotoka gy'ovuga yekwongeza n'akalungu mujjeko ekyo Mwai Museveni atwala emmotoka buli mwaka fuliiti ya bilioni 12. No, I want to put this very clear. Nti okujjako nga tutuusiza etteeka ne bwe munaaleeta temutamezinga mubaka yenna kula mmotoka kubanga ekyo takikoze olw'ensonga ye ng'omuntu gavumenti twagiwa sente za ambulance naye zogereko nti ne sente za ambulance gavumenti kati tuliko kati tujja kituukako ekyo ngenda kuyimirizamu katono in about a minute and okay. Tufune break okomewo okay. Sooka omaliriza kati kyembadde maliriza nakyo ku kigambo kino eky'emmotoka ate omubaka n'ayagala okwekubako enjawulo some members bakulaba wano ojja kutuuka mu mwaka gwa 2 oba mwaka gwa 3 nga tokyasobola nagenda mu constituency yo oyinza okulowooza nti koogula akamotoka ka milioni 25 bakuyita emirundi 6 bw'ogenda ekalangaalo bw'okomawo bw'ogenda egindi bw'okomawo ogenda okutuuka ku level ng'ogenda okuweza emyaka 2.5 nga tukyasobola kutuuka ku bantu bo and it's one of the signs egamba nti kati akalukaganye because ojja kuba tokyasobola kuweereza bantu bo kubanga n'okubatuukako mu budde n'okubatuukako mu kiseera ekyetaagisa kikulu nnyo eri omubaka wa parliament argument y'abantu bave mu politicking motoka bazigula yes emmotoka gigula kugira ngu olwo abaga nti awulire nze nnyina emmotoka naye oba olina emmotoka kyobola ntubawa ssente gavumenti yasalayo bawe ssente kubaga nti nze najja n'emmotoka yange nyina ekizibu kye ekyakinjagala okukolako omulala talina waasula nga nti kino nze nja kikolako ekyo kyanjawulo naye kinjagala okubagamba nti abaka abakozesa blackmail tyaba nange era nze mbafaako nnyo abalala basazeho bagula emmotoka nze saaguze olw'okuba mbaagala nnyo olimba kubanga ekyo wakikola decision nga ggwe ng'omuntu eddakiika eryemu ebulayo kwesaawa okukiteeka ku banno bonna ngenda kudda nkwongera eddakiika zobadde okyabuzaayo ni omuzindaalo guteredde sebo alani sebunya wanyi sebo tugenda kudda mu kitundu ekyokubiri naawe okole submission tugende ku nsonga endala katukomewo mwebale nnyo okubeerako programu ebigambo tebita tudda mu ddakiika nga 3 tebanaba kutiisa famire oli yavuze naava e Kampala yasoma ne brother wange
n'atuuka eri n'amugamba ekindeese oli mukwano gwange twasoma ffenna Makerere naye muganda waayagala ki? N'amugamba oyo kyayagala ayagala saavisi. Ekyokubiri kankubuulire yansibako ng'akyali kansala ku disitulikiti nga ndi NADS coordinator. Paka lwe yanyambako ne tusasula ssente za gavumenti. Nze sina kyembaagalako kyembaagaza kukola mirimu bulungi. Era njagala kukola olukiiko awo ku ofiisi yaffe ya Prime Minister ndabe nga abantu badda mu nteeko. Ani avunaanyizibwa yakola ensobi zino n'aba ani ataakola due diligence auditor kirimu kino kubanga nga tondateeka mu store auditor asooka kola ki okwekenneenya n'okuverifyinga byali bya ssente mmeka. Wow, Ssaabaminisita Robin Nabbanja olunaku lwajjo ng'ayogera ku nsonga ey'abantu abalabika nga baagala okuyigirira omuze ogw'okumutiisatiisa olw'engeri gy'avaayo okulwanyisa ebintu ebirabika nga birimu enguzi ebirimu obutali bulambulukufu. Yali ekaseese ennaku nga 2 eziyise 3 waliwo ebintu bye baaleetawo okugabira abantu abaatawanyizibwa nyammwamba omuggo ogwo abaasengulwa. Baleeta bubulangiti ne butamusanyusa abatuuze nga bagamba maama bulijjo bwe batuwa busiiwa n'okusiiwa. Obutimba baali baleese okugabira abantu abakulu nga bulinga obw'abaana buno obw'okubutanda bw'ababebi. She was disappointed. N'abigoba biddeyo e Kampala. Ebijanjaalo yabigaba akukkuluma ng'agamba olulala muleetanga ebisingako wano. Ensonga eyo yagyongeddeyo. Tujja kiringizaakokko tulabe obuweereza bw'omu ofiisi eyo. Alani weetegeke mwami Kiwando obadde okyalina eddakiika nga 3 okuggusa ponti yo. Kati I think ekyemmotoka abatulaba ne bwe tuba nga tukikomezaawo just mbadde okwongera okubajjukiza nti newankubadde abaka baguliddwa emmotoka esente zibadde zigenda okukola ku buli kizibu kyonna wabula bwe tuba nga tuli mu kaseera nga kano nga kakatu nga zezokka eziriwo tuyinza nti kino tujja tukireka tukole kino ekyo natusobola okukikola. Emitwalo waliwo akagundi gyobadde otugambyeko ku ssente zaffe ezibadde eza relief probably maybe zijja kujja ku gundi eddako ku level eddako. Waliwo akantu katono nnyo ke baadde bakonako. We may not go back to that. It's about the size of parliament. 529 parliament eno egenze egejja ndowooza nasooka ogibera mu parliament y'omusanvu twalinga 320 ne tuyingira 4 tukati tugenze tuyingidde 5 mu something. Waliwo ekintu kye ndowooza nti kye twetaaga criteria gye tufunira mu constituencies. Nali Karamojja district gye nali muyita Kabongo. I worked there as the RDC in Kabongo. Nga Kabongo we nabeerayo ng'erina omubaka omu because it was the North County yonna. Nakave Kabongo 10 years. I don't think nti population ye Kabongo olwaliro Kabongo district erina abaka 6. I can't believe it. Kabongo district actually ne bagigabanyamu ne tugijjamu Kabongo netufunamu Kalenga. It's a big job. Kalenga has 3 members of parliament. Kabongo had 3, actually including it now coming to 7. And by the time I was in Karamoja, Kabongo district nalionga 1 RDC. At the same time, nga county yonna. Because yes nene, but there are very few people. Olwalero tuli abaka musanvu. Mu county almost county emu, the Dodoth county. So bwoji tunuli ombako omu watagolire eno ono minisita yali wa bulambuzi musinge $5,000 ekisakisire kati hakonge batya n'abaka musanvu. We must have a criteria. Kati muli ku page yemu bye nalimbaganga luli. Why? Because ojja kutuuka naye balagaherese senta y'ekalenga nga teri yadde bita constituency emu ngeya wa honobo Segona. Just Segona. One constituency. Actually, the whole of Karamoja yonna erina abalonzi abenkanankana n'aba Mukono
district emu Kale si- abalonzi emitwalo Singa obadde obeera bw'otyo but out of that oyina abaka almost abaka 7 in one kugamba ekitundu kiyinza okuba nga kye naye we must have a criteria population enefaanana etya twetagama so that ne twali wano ne Kiwanda twagadde ograduatinga Alani nga bwajja yes from one member of parliament to Simalize another ensonga eyo twagala tayinganiye. okutuusa we must have a criteria sigala kwongera twali wano towards ono kati ono Kiwanda tu towards oli Kiwanda wano abadde mu Kiwanda wano yali agamba tufunyeemu abantu kati beetaaga Kiwanda representation era nywa ne ku kyayi kati olwaleero obudde bwange mbukuwadde mbadde waliwo ekigambo omwami nsire kukyadayogerako Flavia abadde akireeta Kiwanda omulongo kyekigambo kya representation ya gender. It's Kyenyini okay. okumaliriza But we can also look bw'otunula mu bwagi. Uganda muno tulina sub-regions 18 18 sub-regions Flavia mu Buganda kati just as Buganda you have districts 30 but sub-regions olina sub-regions nga 6 gokka olina Greater Mukono for example Greater Mukono by that time otagambiranga nti omukyala akiikira district by the time Lydia Balomezi we yakiikiriranga Mukono district ng'osanga Mukono Buvuma Kayunga ne Buyikwe that was Mukono kati olete kibayita Greater Mpigi olete kibayita Greater Mubende by that time Flavia akimanyi Flavia nga omuntu akiikira Mbende akiikira Mitiana akiikira Kasanda akiikira Kiboga akiikira Kyankwanzi ne Mubende and that would be the Mubende actually singa tusobola okuddira because those would be like mu Uganda yonna osobola nti twagala representation ene ya gender in Ankole sub-region Kigezi. Yes. You know, we would be having only addition of 18 women. Bwana Walusi, Kiwanda omupya bw'awoomesa program. Noting awo eddakiika ziwedde the new Kiwanda. When we look at Kenya, because olwaleero tuli ombaka wa parliament owa wano, ombaka wa Kenya omwe asasulwa abaka wa parliament aba wano bana. Oba mukaaga ssebo. Ombaka wa Kenya omusaala gwe gumu. Omusaala gwe ensonga because of the constituency yes and facilitation jafuna Flavia kyadayogerako ayina research assistant ayina kino so the member of parliament becomes so effective ne member of parliament ayina kunoonya bamutayipingira akapula agenda ku nassa mukubireyo kano you know ne office olwaleero tunoonya batwaleko ku Kingdom Hall wa Flavia otula at the end of the day ojja kutuuka ekiseera n'okubadde olina maanyi niye tebasobola kubeera as effective nga bwewandyagadde Alani gozze ku Kiwanda omulongoose oyogedde olulimi nange lwenjogera wadde n'ekyolira namba Alani kwali that is the real Kiwanda I knew. Hello. Alani yogera sebo jozi tutandike sebo ngenda okutuuka ku nsonga y'emmotoka kampiseewo kano osooke nsaasire muganda wange Kiwanda olw'okugwa mu kalulu naye tukide kyakuyiga ebyabalala yakola bulungi yajja kuyitawagira leero ogikolera naye ateekera nekusuula sebo omuganda wange namanya okusaasirira kukubagiza mu mbeera eyo ku nsonga y'emmotoka mukama wange wali nabadde ntegeeza abatuwuliriza wamu n'abatulaba byonna nsooka okwebaza omwogezi wa palamenti eyavuddeyo n'ategeeza abalonzi baffe n'ategeeza pabuliki nti ababaka bagenze ne kavu wa biliyoni 18 okugula emmotoka oba oliawo ababaka mbeebaza ensonga nga we bazirambise nti waliwo basic needs nga bwolaba omubaka olwaleero nze nali mu kalulu emmotoka 2 zaasenzibukana zonna ne ziggwawo naye ekirungi bwe twakavaamu waliwo ate emmotoka endala gye nafuna naye si ku ssente zino nti ng'omubaka weetaaga emmotoka weetaaga ofiisi okusobola okuweereza abantu abakulonda nti ate olwaleero bw'otunulira ababaka twafuga gavumenti entonotono nga mwanyinaze Honorable Kalule bw'akyogedde nze olwaleero omubaka wa palamenti bwe twali tunoonya akagule mabega eri
twalina ekitongole kyaffe Air Force United Kingdom nga kyatusuubiza bwawozi 21 naye twali twakasimako 10 covid najja. Kakati olwaleero ng'omubaka paalamenti abantu nga tebalina mazzi, abantu nga banywa mu bidiba, olwaleero ensimbi ng'ezo abamu ngaffe abaali bagula emmotoka zigenda tuyamba okubusitinga pulogulaamu z'abantu baffe, kubanga olwaleero gavumenti yasulawo abantu baayo. Tuli bwana bwampaata nga Eddy Kenzo bwayogera nti ffeffe nnyini olwaleero ffe abalina okwebereramu. Totunulako abantu nga banywa n'ente, abantu banywa mu bidiba. Olwaleero amalwaliro gaffe Nakaseke gali mu mbeera gali musolesite. Omubaka olina okulaba nyambye etya abantu bange mu nsiisira z'ebyobulamu. Olwaleero abantu beetaaga obulimi, twajja ne pulogulaamu yaffe abantu be Nakaseke bananjulira pulogulaamu eyitibwa ensolo ku bugagga. Abantu beetaaga okulaba bayambiddwa batya mu bulimi n'obulunzi. Naye ebyo byonna tubikwataganya n'ensimbi obukadde bibiri, nti ensimbi zino bwe ziba zize omubaka paalamenti kiri erikwe oba kugula mmotoka eringa omuzigo, waliwo abaguze zi V8 oli wa ddembe, naye mulimu n'ababaka abalala abasobola okugamba abantu bange tebalina ntambula, abantu bange beetaaga okwongera okubusitinga mu bibiina byabwe, abantu bange beetaaga okwongera okubakwatizaako mu mbeera y'amazzi. Kubanga bw'otunuulira embeera eri mu byalo, olwaleero mu kibuga wabaguze kyonna kyabaakoze mu ssente n'ow'omu kyalo kyabaakozeemu wa ddembe, naye ng'ekikulu kya byonna bannayuganda oba bannansi batuufu, kubanga olwaleero bw'otunuulira bannansi bali ku muggalo, tewaliwo nteekateeka, tewaliwo buyambi. Olwaleero omubaka paalamenti ntuuke Nakaseke, abantu b'ekiwoko, abantu b'e Butalango, abavuzi ba boodabooda, abatakisi, abakadde, abalema ne bagamba tetulina kawunga. Ng'omubaka ng'olina okukwata mu nsawo, era ennaku ezitwagabataniza kawunga 5 ziwerera ddala, naye nga weebuuza gavumenti olwayo yandibadde eyamba abantu baayo eriridda wa. Era nsaba abalonzi wamu n'abatulawa bonna temunyiiga olw'ensimbi zino obukadde ebibiri, wabula twongere kuteekawo pressure olwa gavumenti kulaba ng'etuukiza obuvunaanyizibwa bwayo bulina okukola. Olwaleero gavumenti engunjufu ziba n'enteekateeka, era abamu twebuuza nti gavumenti olwaki yatwala abantu mu lockdown teri kubagema fayini. Luther Achenge yavuddeyo n'agamba nti tetulina vaccine teziriyo katale, naye kati twebuuza ki ekiddako mu mbeera eyo nti omuntu omuggalidde tumuwadde emmere n'ensimbi emitwalo 10. Ndowooza wazirabye mwami Franco Njulira, waliwo abantu 6 bafunye emitwalo 10 emirundi 2. Kugamba olaba ebintu ebitali kugamba ebyekibogwe, enkola gye tukolamu ebintu, kugamba eggwanga ng'olaba litambulira mu mbeera eya totomesi, naye ffe ng'ababaka abamu tujja sigala nga tukola obuvunaanyizibwa bwaffe n'ezo ensimbi. Kati nga ffe ababaka ba NUP bwe twali mu Nairolizo Kyotero Ejjinja mu mwezi ogwokuna, twasalawo okukwatira ku kibiina kyaffe kino nga tuli mu nkyukakyuka y'okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe obukulembeze obulungi, kulaba nga ababaka tuwaayo akakadde buli mwezi. Ne zino ensimbi olwaleero ez'emmotoka abamu tugenda waayo obukadde 3, abalala obukadde 5 n'okusoba, kubanga olwaleero ffe ffennyini enkyukakyuka erimu ffe ffennyini ffe abalina otandika nayo. Era y'ensonga lwaki tugamba nti abantu baffe mube bakkakkamu era temuyomba temunyiiga. Ababaka bye bakola mu mbeera eyo balina okulaba nga basobola okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe okubatuukako, kufuna ofiisi. Era nga abantu b'e Nakaseke nja kubasaba mube nga mugoberera bulungi ababaka bammwe. Leero obutunulira ekifaananyi ekiri mu paalamenti, ababaka ngeri gye balwaniramu akazindaalo, ababaka abamu tebeewa kitiibwa. Tugamba twetaaga n'okuzza ekitiibwa kya paalamenti, kyomubaka wa paalamenti engeri gye yeekondakitingamu
era ebigambo mwami Museveni bevaayo n'ayogera nti olwayo paalamenti esobola okugijjawo ababaka bwe tuteewa ekitiibwa engeri gye tukolamu ebintu byaffe ekyamazima tuba justifying ebigambo bya mwami Museveni nekyenzikiriza ti olw'okuba tuli mu ntandikwa kisanja kyakatandika abamu bapya abamu ekyokwogera tebakimanyi abalala ate n'abakulu baffe balina okutugaidinga naye nga nja kusaba abantu baffe abalonzi mukimanye nti ensimbi ezo oba oliawo si musango zayisibwa paalamenti y'omulundi ogw'ekkumi zigenda kuyambako babaka kulaba abasobola okubusitinga projekiti zaabwe okuzimba ebibiina byabwe n'abalala okulaba nga ebyo oba oliawo ebyayonoonekera mu kalulu basobola okubiza okusobola okubaweereza obulungi kubanga obwevunaanyizibwa bwaffe ng'ababaka ba paalamenti. Asatu wagambye asatu wansebo nti gwe kuziza ogenda kuwaayo sente mmeka eri NUP ezange olwedde bakasiripu yagenza okujja lwakwavuddeko dda miliyoni 3 ezigenda mu kibiina kyaffe okulaba nga kisobola okubeera n'amaanyi okubeera empowered kubanga lwaki buvunaanyizibwa ezisigaddewo ogule emmotoka ogabireko n'abantu ekisigaddewo nga bwe nkutegeeza mwami wa Lusimbi n'abatulaba kinze bwe twava mu kalulu mbadde n'emirimu egy'enjawulo ndi musajja mulimi ndi musajja mulonzi na kampani endala oba oliawo zetukola zinyinza okutogera kubanga nenfuna emmotoka endala era ensimbi ezisigalawo tugenda kulaba bwe tuyamba kati olwaleero waliwo boolo zetwakamala okukanika waliwo zetulina okusima abantu baffe ab'enakaseke ekizibu ekisingira ddala kyamazzi n'embeera ey'ebyobulamu kubanga bw'otonera pogulamu zaffe nti ezo ensimbi nantono nnyo bwewawoola emu shalowel etwala miliyoni 15 emu bweti naye ng'ate parishes n'ebyalo ebiyitirivu bye tulina ng'abantu balina ekizibu ekyo kale naye nga siteeka bakulembeze oba baka balala ku musalaba ensimbi tolina kugula mmotoka tokola ki oli wa ddembe okukola ekyo naye nganze Aranimanja Ssebunya bwetu bwe tugenda okuzitambuza era abantu baffe ab'enakaseke ebiina byammwe ebyenyo bimadde mwina puroguramu zaffe nga bwe tubadde tutambula ebbanga lyonna kuba najja ne puroguramu ziri 10 water for life winning nakaseke emwanyi terimba esolo bugagga abakadde scholarships obwo sivunaanyizibwa bwange ng'omubaka naye ate nina okubikola kuba gavumenti abantu yabasuulawo abantu bafuuka bwana bwa nkoko bwakwebereramu ng'olwaleero abantu b'enakaseke bansuubira okulaba tutya bwe tuyinza okubayamba bwe tuyinza okubeera mu mbeera emu okulaba nga tusitula embeera zaabwe naye ng'ekisinga obukulu kubeera ddoboozi lyabwe mu paalamenti batwogera ku nsonga okulaba basobola okuzimba eggwanga lyaffe. Lwaki oba weetikka obuvunaanyizibwa bwa gavumenti kubanga mu paalamenti obukiiko buyisa buli minisitule erina embalirira yaayo waliwo minisita atwala Luweero Triangle waliwo ebintu bingi lwaki oba obyeteekako instead of lobbying zino sente it's your benefit why do you feel apologetic? Kakati bwana Franka kankubulire kino olwaleero tunuulira abantu baffe abali mu lockdown gavumenti n'emitwalo 10 gyalema okubatuukako obeera kifaananako nga tate waka maama taata bw'alema okutuukiza obuvunaanyizibwa bwe mu maka maama ateking over era yeetikka omugugu ogwo famire ezisinga bamaama bebawerera abaana maama tayinza kuleka mwana kulaba nga ataya yakukyana tamuwerera kati nange ng'omubaka abantu ebyo batusuubiramu gavumenti bwebeeremeddwe tukole ki olwaleero ababaka baguza ambyulesi ezokiraba naye mabega si ye twendi bwebadde kubanga lwaki nti abakulembeze abazze tulaba niidi tulaba gaapu tulaba obuzibu bwe buli naye abannaffe bo tebabiraba ebyo bwe bwandibadde obuvunaanyizibwa bwa gavumenti naye mu mbeera eyo
tetufuuka basamaritan ne tukola ebyo bye tulina okukola era tetuba tetunoonya buganzi kyova abantu b'enakaseke na bagamba ebisanja bibiri asamala okulembera ebisanja bibiri nga n'abalala bakulembera kuba sinza asoose sinze ngendera okuzimba kitwagala yes kyetwagala bakulembeze batalumirirwa bantu ebyo byonna tubikola olw'okubanga gavumenti esuddewo obuvunaanyizibwa bwayo nga bw'olaba taata maka maama n'ateekebwa obuvunaanyizibwa era nja kusaba bakulembeze bannange pulezidenti waffe gwe tukkiririzaamu Robert Kyagulanyi Ssentamuti yatugamba tugende tukolere abantu si kubeera mu mmotoka eziringa emizigo si kubeera mu malala si kwagala bantu kutuuka ku mikolo basituke naye kulaba tutawe tuyamba abantu baffe abaana baffe abali Nakaseke ababonabona Nakaseke ffe emizimu gye Nakaseke minyiivu okusinziira mu M7 bye yalimbalimba abantu b'e Nakaseke tulina entaano obwaguga ekikamulo erimu obuwanga naye nga Nakaseke disitulikiti ennamba yetalina oluguudo lwa koolasi oluguudo okuva eruweero Kiwoko Butalangu oluguudo luyise mu bajeti kati emirundi 8 n'oluguudo terukolebwa otunula oluguudo okuva ekisule luyite paka Kapeeka n'olwali oluguudo okuva Ematuga okutuuka e Kapeeka olukoma mu maka ga mwami Sali Musale olwaleero oluguudo lwali olwa koolasi lwonna kati tuli mu binnya tetulina malwaliro gali mu mbeera mbi kale mwami Fulaki bwetuvayo okukola obuvunaanyizibwa obwo tukuba nti twagala buganzi oba twagala kutulaba naye ekikulu kyakulaba tutya bwetuyamba abantu baffe olwaleero abali mu kusoberwa Mwami Kiwanda wuuna akubuuza Alani mbadde njagala kubuuza nti lw'oluguudo lw'e Nakaseke olutandika ddi koolasi anti gavumenti yazibasuulawo bw'omala biri ng'otandika oluguudo bw'omala biri ng'otandika okuyiwa oluguudo koolasi ekituufu koolasi oba abakubo sinze ngenda okugakola ani agenda okukola buno obuvunaanyizibwa bwa gavumenti era kyova olaba tuvaayo gyozza okukiikamu ye gavumenti Alan zezze okukiikamu ze kyensaba Alan manye byonna bireetise bireete mu palamenti olina komiti gy'ogenda okutuulako olina minisitiri z'ogenda okutuukirira tojja kusobola kwetikka mugugu gwa Nakaseke omaleyo byonna miliyoni ezo ebiri olabanga ennyingi naye tusobola kumalayo bizibu ebyo kyetusobola okukola kwe kuteeka gavumenti ku nninga ekole omulimu gw'erina okukola so siffe ng'ababaka okwetikka omugugu ogwo webale nnyo Alan era bwe buvunaanyizibwa bwange era kyendi mukola naye lwakuba nti emirundi egisinga abakulembeze abasinga bwe tujja mu bukulembeze twerabira abantu era nga Alan olwaleero leero kyendi mukola era nina ensinkano ne Prime Minister okumubuuza oluguudo olwayita mu bajeti olwa Luweero Kiwoko Butalangu lutandika ddi abantu basasulwa dde ensimbi emirundi 8 nga lubeera gazete lutekebwa mu bajeti era yeero kyendi mukola mukama wange mwami Kiwanda era bwevunaanyizibwa bwange ng'omubaka sigamba nti ngenda kukwata ebitiiyo nime amakubo naye nina okubeera eddoboozi okuyimirira ku nsonga z'abantu olwaleero mwami Kiwanda gavumenti gy'oweereza oba gy'okoleramu egamba Nakaseke nti emmeeka ye NRM ne muganda wange ofune obudde oyiteyo ddala olabe emmeeka ya NRM wali Museveni gye yalwanira olwaleero ng'abantu banyiivu olwaleero ng'abantu si basanyufu ng'abantu balimbibwalimbibwa nga mwami Museveni agamba aleese fundamental change aleese kuggyawo bakulembeze balwa ku buyinza aggyewo buli bwanguzi olwaleero buli bwenguzi buli mu gavumenti ate abali bwenguzi be batisatisa oba oli abavuddeyo n'okulaba bambalawo buli bwenguzi nga bw'olaba olwaleero Prime Minister ali ku bunkenke bamafiya bafuuse abamafiya Anita Naku yaboogerako Sarah Opendi yaboogerako kati abamafiya naye bavunanyizibwa Prime Minister gavumenti yo teyagala bantu bavaayo kwogera ku nsonga kulaba batya abantu bava mu mbeera embi oyina supplement nina supplement biri actually ku nsonga za Alan webala omulimu gw'okolera ab'e Nakaseke naye
nange nandyagadde okwongera eddoboozi yange simanyi leero mwami Kiwanda ayogedde ensonga kwe tukkaanya Kiwanda waliwo omukulu bamuyita Kule ali eyo mu Kiganda aŋambye nkutumire naye agambye Kiwanda mutugambire tyakuliko akalulu mu linnya lya Museveni ne Muhoozi naani Amina message tokuba messenger nze delivering a message anyway njagala okubuulira Alan era n'ababaka abapya abasinga abajja mu parliament omanyi nga sinayingira parliament nali nsomesa ababaka ba parliament nga ntambulira mu kitongole kya forward emirimu gyabwe ne bakansala banayi mulekerawo okwetikka emigugu gya constituency omulimu omukulu ogw'omubaka wa parliament ku representation ti ensonga eziri ewuwo ng'ewange we tulina ensonga y'oluguudo lw'e Kasanda Bukuya nzituusa mu bukiiko ne mu lukiiko olukulu lwe tulina olwa parliament sigenda kutandika kugawa buli kimu kati ng'ensonga za ambulance already waliwo policy etteeka eryayitibwa mu parliament nti buli district egulibwe ambulance ekyo kyo weekiri naye tebanazidelivaringa wano baweeweddwa option ey'okugula ambulance baguze ey'okugula eddagala n'ambulance baguze double cabin mu kifo ky'okugulira buli district ambulance so ogwaffe gwa kubanja gavumenti kugiteeka kuninga kugijjukiza tibannanga abantu bewaffe beetaaga oluguudo beetaaga amazzi amayonjo kubanga ebyo byonna ebintu mwebiri mu budget naye tebaagala bikolako n'olw'ensonga eyo kuba in fact nze nasanyukidde nnyo speaker we yagambye nti parliament ministry y'ebyobulamu etambule mu ggwanga lyonna ng'ekebera amalwaliro gonna ekomyewo report egituwe mu parliament era batambule n'ababaka ba parliament mu buli district gye bagenda awo nange mbagambya nti naffe y'e Kasanda twatambula mu Gena Lutuntu Health Center 3 Kiganda wuli eri ebukuya bonna balina ebyetaago ebyenjawulo era nja kusanyuka nnyo banajja ewange tubibalage mu parliament sente zialocatingibwe ku bizibu ebyo kyekisembayo ku nsonga eyo then wabadde olina akalala akansiiwa kenjagala okwogerako newankubadde honorable Nsereka ngamba toyogera affirmative action giveeko sigenda givaako because affirmative action yensonga lwaki ndi wano ekisookera ddala njagala okutegeeza bannayuganda nti yes affirmative action kituufu sikigaana naye wuliriza argument yange affirmative action erina ensonga lwaki yateekebwawo kutumbula bakyala mu bukulembeze right now as we speak parliament erimu abantu bitano last year's parliament 10th parliament yalimu ababaka 403 naye ku bo twalinamu ababaka abakyala female MPs not just abakyala abajjudde naye abakyala abajja bonna awamu omwendo gwalinga ababaka 152 ab'obutereevu baali 19 bokka obagatta ne ba women obagatta ne ba women ekitegeeza nti twandibadde ne parliament omujjuzo ng'abakyala bakyali baki batono ddala we twogera kati 11th parliament mulimu ababaka 529 ku bo tulinako ababaka 171 abakyala bonna ng'obagasse ku bakyala bajja obutereevu ng'abakyala tulinako ababaka 136 ffe banabagabe ba woman MP 136 fekka kuliko abakyala abajja butereevu betuyita open constituency banambozi babadde ayogerako abo balimu abakyala 14 bakendedde n'okuva ku 19 ne badda ku 14 bokka tulinako abavubuka abawala 2 tulinako UPDF mulindeko making a point tuliko Kiwanda hold your horses kawandike kuliko aba UPDF abakyala ku 10 be balina kuliko abakyala aba basatu bokka ba PWDs basatu bokka so when you put these statistics together olaba nga tulina ababaka 171 ku babaka 529 betulina mu parliament abakyala kati omukulu ono yagenze n'agamba n'abakyala amala tukendeeze lindako nzija wagenze n'ogamba nti abakyala tubeetaaga bangi kubanga tusobola okuboogerera ensonga wulira kanqualifying statement yange nakugambye era nkiddamu ate era sikyetondera abakyala bonna abali eyo nze abakyala basuubuzi wansi mu katale
era mbogerera bwentuuka mu paalamenti abasuubuzi mu akeedi Nsereko mbogerera bwe yali contribution ku sanitary pads nze nawaayo ng'omuntu ate era nembyogerera byebimu ku bisuubizo bya gavumenti byetanatuulira kuba nange nyina abaana abawala nyina ne mukyala nyina ne mmange amakulu mu ekyo njagala okubategeeza nti okwogerera abantu teweetaaga kufaanana kikula kyabwe naawe oteeseza abaami weetaaga okufaanana ekikulu ekyo we tutandika okwogera ensonga ze menstrual period essaawa zino nga tutandise menstrual period nzogerako togendangako mu nsonga tamanyi na lubuto we lukuluma ng'ogenda okuzaala tomanyi na biki byempita mu essaawa ebyo President Museveni byakola okuleeta amagye. That is why we need these women. The way forward is this, because I have a way forward. Nti affirmative action yateekebwawo ng'erina okureviewingibwa every after 10 years. Kugibwawo bakulekebwawo. Reviewing. Essaawa zino twetaaga ensonga eyo giza mu parliament. Egaanye okujja mu parliament. Reviewingibwe whether we still need it, whether it's still relevant, but even whether we need those MPs, neighbor workers. My thinking is we need proportional representation mu Uganda. Titwetaaga ababaka abatukiikirira nga bw'ogenze ne ku local government proportionally nga bwenkanyi ti buli district ebeere n'omukyala omu n'omwami omu okendeeza ku mujjuzo kubanga nze maama wange we yabeerera RDC w'Emubende district eyo yali egatta Kabarole ng'egatta Mubende Kiboga eyo yonna naye yagikulembera tegattangako Kabarole nedda si Kabarole naye Kiboga kubanga abeera omukyala Kabe yabeera RDC ne Kabarole n'emikyana naye naye bw'otunuulira ne Honorable Joyce Mpanga eyasooka okubeera omubaka omukyala mu Bubende Honorable Namabidde baagitwalanga nnene wengambira nti we will have one representative nesimba ku Mubende district 216 nga nina amagombolola 21 nga ninamu abaka abogamba open seats 7 ekitali kirungi ng'obamu omu ku bo yali alina n'obugombolola 2 bwokka onakanya nange kitegeeza saa kumala budde nono kati awe nkugambira nti let us get proportional representation mu parliament omubaka omu omwami omu n'ekirala waliwo betwetaaga okujja kembuuza kokka before the others contribute. Rwanda, Uganda, ffe bamu ku basinga okukola affirmative action yeno naye obukiise mu mawanga gano mu nsi yonna bwe businga okusinga n'ezo ezitalina no but olaba bingi bye batulabirako amawanga ago gajja ne ga fact checking with us they learn something from us weewaawo sigenda kugamba kubanga affirmative action has its disadvantages nange kenyini newenjogerera kati sifaayo oba district yange bagiza kubanga saagala gerrymandering ya districtization naye twetaaga okumanya timulimu abakyala abeebase naye nga balondebwa kukiikirira bakyala so those are some of the disadvantages and we need to remove them but we have also moved strides in affirmative action tuomuwendo gw'abakyala gweyongeddeko n'ensonga zaffe nsonga ki nga gye mwaleeta mu paalamenti tugenda kati mukulu Flavia Kiwanda yayogedde dda mbadde mubuuzabuuza ka Flavia mbadde ngamba nti olwaleero buli lwoyogera nze mbadde ndaba akalulu ke tubaddemu bulijjo nga Flavia in her own capacity asobola okujja ku constituency n'agiwangula even is the direct constituency even when nga tozze nti ndi mukyala bukyala naye ekigambo kyo ndoga nti waliwo omubaka w'abakyala kizizza nnyo abakyala emabega kubanga buli lwojja nga bagagenda ku kifo kyammwe ate nga tulina abakyala bangi nze olaba abalina obusobozi kati ku district ng'Emubende Flavia you would still wetwabiranga tuli Mubende you would still go to a constituency n'ogiwangula naye olw'okuba twateekawo ekintu kingi
kibeera kikumenya nti olina kwesimba ku district erimu constituency 7 buli lwekiganda kale ate Flavio lwaki ezze ku kino lwakigenda ku kino era owulira other statement can even give you more eyendooza nange njiwagira that's why I keep saying no that's why I keep saying let us bring back affirmative action for review kino nze sikyetondera ne bwedda for review twongera ozitunuulira nti ebintu ebimu affirmative action essaawa zino etadde abakyala ku disadvantage kubanga ogenda kwetoola mu bugombola bubiri n'omusaala gwe gumu dimandi ze zimu kati ate ffe tuli mu district kati essaawa zino abaagala emmere bankubira okuva e Bukuya okuva e Kasanda South ne Kasanda North ng'ate bali ku Kasanda North oba South kiba kibi that is why we need one okendeeza omujjuzo ogwo either okendeeza omujjuzo oba okwongeza ku musaala gw'abakyala babe nga bafuna omusaala mungiko ku basajja but ultimately I think we need to ultimately I think we need to have one MP one woman MP, one male MP. Parliament ya Uganda. Yes. Yetaagamu ababaka 10. Kituufu and we can reduce those numbers. Bino byoga nti buli district ebeere n'omwami n'omukyala but where we are it is not tugende tuvuganye. Ompuliriza nga bwe tuvuganyiza emirimu egya gavumenti nga tewaliwo nti omukyala bamwongera point oba omwami. Anti mumpulirize. Contribute. You see, you can't have your cake and eat it at the same time. Mwagala austerity measures zibeewo. You wanted in parliament. The only way you're going to empower women is by educating them. That too. I'm telling you, out of honesty. Encourage them mu masomero aga sciences. And this can be legislated by me. This can be legislated by you. Encourage them okuyingira technological revolution. Africa bwe tunaba left behind by technology tetugenda kuyitawo. Mulwanirira omusolo gube wansi so that she participates in business. So si kubeera n'ababaka bangi nti ono w'abakyala. For as long as a woman can political representation doesn't compete. Political representation is me. She has the right to vote. And she has the right to stand. And be voted. This has been solved. Between solving how do we retain them in school? Fully been resolved. How do we emancipate them financially? Financially is not by creating political jobs. No, omwana ow'obuwala ajja asaba omulimu n'omwana ow'obulenzi bakompitinge bw'oleeta ekintu ekirungi kikuweebwa ekyo so saagala tudde ku kiri. The beauty of it is eyo gye twasookera. That is why we needed affirmative action. Gye muyina so kati twetaaga reviewing Africa on paper kyekyo lwaki mwaga you see you can't have your cake toyinza kuba na keeki yo ate n'oyagala n'ogirya. So Africa you see because of different disadvantages. So definitely you cannot remove affirmative action. Unless ekireeta abasajja okubeera competitive in politics is one, access to the following: access to education n'okumanya. 2, access to money. Okimanyi wano politics eri governed by money. Why are you contributing for your party? I agree. Yes, so access to those resources as you driving to politics. Abakyala ebyo bwe babifuna. Affirmative action should be at education. Empowering them education wise. N'okubayamba nti omukyala bw'aba naye azze ng'azze ku board asaba mulimu ng'alina capacity to perform bumuweebwe. Naye bino by'onaagamba nti affirmative action bw'atyo Mwami Museveni bw'azze agamba abantu oli bw'amagye omanye ebizibu by'amagye galeke gabeere mu parliament. The same notion you're bringing. So that notion, just a second, that notion must be fought. Abantu buli omu ajja competing bamuwe. Baseneta abo bemulaba mu US. Women just began voting in US, I think in the 70s. 69. Naye tebalinayo nti kino ekifo kya mukyala. No. Babagamba kati muyingidde olwokaano.
okkirizibwa okwesimbawo okkirizibwa okulonda genda bwe bakulonda nga bakuwa kakati tuddayo ku kiri omukulu ayogedde nsaba nkipitemu ku nsonga 4 omukulu ayogedde ku kugaba ensigo wulira ku kugaba ensigo ogwo mulimu gwa operation gavumenti poliisi yeegaba emmere era ne sente mu budget tuziyisa ebibiina sente z'emyoga twaziyisa bakabawa biliyoni 50 lolo yange yakuyita minisita mugambe ebibiina mu Kampala Central biri bwebimyoga gyasirikiddewa mwami kati okiraba nti abantu babuuse emyoga biliyoni gitambula wanga kibiina kye kyafunye biliyoni 5 zabadde ku kya mitwalo 10 nze lolo yange kwata bibiina byewandiisa myoga ne babawa sente zaabwe kuba sente twaziyisa naye nze togenda kumbikira mu kutiya lyawaga nti ngenda kugula ambulance tekisoboka ambulance tuyisa site kansa ina okugula ambulance 10 ate ezo nantono ne ku sente zokka abantu ze bacontributinga mu trading license n'ebirala ebyo byonna tusobola okubigula n'olwekyo ekyo prioritization nze sigenda kwetikka constituency ku mutwe. The role of a leader is to give guidance. Sebunyoka wuliddaako. Yeah, we are there to guide our people. Okay. Wabula kino ekya parish model mwenna mwakiwuliddeko nti sente tuzikwate tuzicentralizing eza development zigende ku miruka abantu begavaningire sente zino ku miruka kyekino kyenandembaga nti bw'oba oyagala woman emancipation n'abakyala atandikiraawo akolera na bwere ebibiina by'abakyala akolera bwannakyewa bakuŋŋaanya abakyala bonna muluka bakoze ebibiina byabwe oba byebibagatta saving gundi mugende mu sente. That is the only way. Right. Otherwise tujja kwekanga nga tulina ababaka 1,000 oba 2,000 mu leeta abubaka bw'abantu anti nazo bazireetera ku affirmative action iki leeta WhatsApp president yagamba president yagamba iki constituency kubanga baali bagenda kubeera extinct kati ne bapigimi bagenda ba constituency tuddeyo ku district zaffe zaali tubeere n'ababaka nga baga nti ab'ebiwalaata nabo babawo mu kiise mu palamenti nabo bayitiridde obungi nga Kiwanda ajjiramu leeta WhatsApp tulabi naye nga balinja kukola one statement nga bwayita WhatsApp ekisooka nze nga political leader katono ziba dakiika ebibiina byonna bifuna sente buli mubaka abikiikirira era sente ezo ziyisibwa ng'electoral commission ezihandolinga neziwa ebibiina ebyo miliyoni kumpi 3 buli mubaka ali worth miliyoni 3 kakati oba otunuulira obwenkanya obwo ziriwo kukulaakulanya bibiina nze omubaka alondebwa kuva wamu bwannamunigina oba tolaba bwetaavu constituency yange tezifuna olw'okuba yanonda kakati ekisooka ekyo kikulu kati ekisooka that's okay but I don't argue okubeera nga NUP government tukola contribution eri ekibiina because even NRM ababaka bange bakola contribution every month ekisooka just njala kubategeeza nti nze nga political leader ekintu kyonna kimulaba nkola olwaleero actually Namugabe n'abagabe Carole Flavia n'abalala ne Mwamisireko n'abalala they joined me today okudemandinga from government because nze nge yakola manifesto eya NRM nyina okudemandinga from government okukola bitulina okukola because bati babikoze bibeera bi affecting nze mu 2026 nga political party leader. Okay. Leeta abantu abo bambi tubajjewo baleme kayana ku WhatsApp sebu. Yes. N'abali ku Twitter mwebale nnyo okutugoberera hashtag ebigambo tebita. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mbiraba ono biyita. Not about it too. Chris Bajja naye Honorable Kiwanda ebyo abyogererawo ku TV bwadde eri awali bekikwatako tabyogera. Zefe Fort Poto webale kulaba. I am in support. I'm in support with Honorable Sereko. Thanks for addressing issues. Please just buy your car and drive. Honorable Chiwanda. Daniel Bonaparte
from Lugala Bonaparte. What Honorable Nsereko is saying is very true. We need only 100 to 120 MPs. Those MPs are for nothing because affirmative action. Where those barracks they represent are in the same constituencies. Where no more MPs. Rehema Ngabunja ate butono. A gender student, but I beg to disagree with Honorable Flavia. Men should be at the council launch. Women, male engagement. That is also true. Women emancipation. I haven't discussed affirmative action extensively. Affirmative action has not supported the growth of women in politics. Strong women like Kadaga would have quit contesting under affirmative action. That was the reason why affirmative action came. I support Nsereko. MPs are enough for a district. Yeah? 2 MPs. 2 MPs, okay. Most women representatives in parliament are only eating taxpayers' money. Not only women representatives, even the men. Good morning. Honestly, greed has gone to another level. 200 million for each MP and ex-official when masses have missed out on their 100K and starving. This is so inhuman. This is everyone for himself and God for us all. And why should ex-official? John Ivanawa, Ali Fort Poto mwebala okunyikira okutulaba. Kamuli district has had the Kadaga as a woman. A member of parliament for over 25 years. Gambe nti Kamuli yesinga okuba obulungi Honorable Nabagabe yatulekemu. Nze yabagana omuvuganya. Beba mutya. Calvin from Munjeru, thank you for the show. I only regret having been born in the right country but even governed by a wrong government. Yejusa kuzaalibwa mu ababaka mubaleke temubateeka ku nninga na ssente kubanga size ezisoose kanyike nateete batulabire nateete kigagga nawala. I am in support with Honorable Nsereko. Addressing please. Okay, onaba yeddamu bwezi aweereza bingi sooka obaterezeemu mwami Sebunya Sebo kwoli ku line mu lusuku gyali muwulira wuuya akoona obuntu mwami Sebunya olina kyoyongerako ku ky'omuwendo gw'ababaka mu parliament vis-a-vis affirmative action? Ekituufu omuwendo gw'ababaka mungi era nze omu ku babaka baali tebakkiriziganya na kusalamu na Kasike North Constituency kubanga mwe mwava olwaleero na Kasike Central gye nkiikirira. Oli yandigambye olwaleero nga kuwajja mu palamenti. Olwaleero gavumenti eno ebintu bwe bikolebwa ate tuyinza kudda eri kugamba nti obusobozi mbulina ate kanzingire emikono emabega kisigenda kujja kwesimbawo. Naye nga ababaka olwaleero bayitirivu tuli bangi nnyo kyova olaba olwaleero n'abalonzi batunuulira value yaffe olwaleero ng'eri wansi oba ng'esse naye kiva kubeera nga ababaka olwaleero ekigendererwa kyabwe mu palamenti okusinziira bw'otunula Mwai Museveni engeri gy'asalaasalamu konstituensi zino kuyisaawo bintu bye nga bw'abyagala kubanga abamu bajja nga tebalina mulamwa gwa kulumirira abantu baabwe. Kakati tunoolera tugenda mu mbeera eringa yatogikwatako paati 2 eya Mailoland era ababaka mbasaba munywere oba obadde olina omusipi gumusibe emisipi 2 palamenti ey'okumi bannambooze ba Honorable Zaake bamenyebwa bakubibwa kakyetuddako lwaki Mwami Museveni kyonna kyayagala okuleeta mu palamenti akiyisaawo nga bw'ayagala olw'omuwendo olw'ekibiira ky'ababaka ba palamenti olwaleero abamu ab'ebibokwe nti bw'ojja nga tolumirirwa abantu ebyo bye tugenda okusanga. Mwami Museveni olwaleero ayagala kutwala ttaka lya bannansi ku buwaze first acquisition of land bye reforms ezireetebwa mu ttaka era minisita Mayanja n'abalala tubalabula naddala nga ffe ababaka abava mu Buganda wadde abamu ababaka bajja kujja okuwanika obuwanisa emikono olw'okuba bangi
era kimu ku bigendera bya Museveni nefe abamu abajja ku lw'ensonga z'abantu okuzikyusa ezo ensonga tetugenda kuzikkiriza wadde tuli bangi naye nsaba bakabannaye twekube mu kifuba abantu abakusindika ddala bo bagamba ki gwe nojja ne weeteeseza ebibyo nga bw'oyagala singa ffenna tuba omuntu omu kibe tuba twogera ku nsonga z'abantu wadde tuli bangi neyimirira ku mazima ogambe bwe kiba kibi kibe kibi naye abantu abamu twekekeranya olw'embeera olw'okuba abamu tuli bangi kale mwami Ssebunya ssebo weebale nnyo weebalire ddala ab'e Nakaseke batulamusize bw'onooba osobodde okutuukayo olunaku olwaleero n'olulala tunaasanyuka ng'otwegasseeko tumaliriza eddakiika tusigazaayo 5 zokka okubanga tuva ku mpewo nkusiibudde mwami Ssebunya nekwali asigale ng'atuwuliriza kwali akyawulira era tusayininga wuto just njagala nze kusaba babaka Nakaseke batumiddeko nnyo mwenna kubeerako kuwuliriza NTV kale ssebo nze kitono nnyo kyenjala kugamba babaka bannange mbadde mu parliament ebbanga ddeneko dakiika ng'emu kyenjala bagamba kiri kimu nti don't turn yourself into an enemy kubanga tojja kubisobola kubanga ebimu byotandika okwetikka ojja kutuuka ekiseera ng'ate tusobola kuba effective wano ojja kumala amaanyi mangi ku tampeko y'amazzi eyiyo ng'ate eno oliseeyo ekinywa ng'oliseeyo ekidiba kiramba ng'ate amaanyi agakwetaagisa bw'oba ogamalidde wano ojja kutwala omukutu paka e Nakaseke gujja kutuuka e Kasanda gujja kutuuka Mityana North so mu kiseera kino kyembasaba nti manya programu za gavumenti nga bwe zitambula zitambulireko tuteeke ku nninga teeka gavumenti ku nninga ekole omulimu gw'erina okukola okusinga okulowooza nti ojja bikola ng'omuntu kuba bw'onoolowooza nti ojja kwetika ng'omuntu ojja kutuuka ekiseera olemererwe kubanga ebizibu bye tulina byabeebaza mbaagaliza okuweereza obulungi ndowooza ennaku zino amaanyi ogataddeko amaanyi genga teese ku pate kuba pate yakola manifesto nze manja gavumenti okuba nti ekola manifesto manifesto bwetatuukirire nja kalubirwa nnyo okuwangula ozaako kiye kati tubadde owabuli abadde wa defense olirayo ssebo abanja tugenda kuba ne NTV tujja kubanga tutongoza enkola eyakisoboka mu Buganda kisoboka it's a household income campaign gye tugenda okugendako okuteeke nga bbiri ebitongole byonna ne wabagudde batubagudde we shall be virtual era kyobola nti nakatwogera niye bantu bonna bannayuganda batulaba so nga bbiri tugenda kugula programu yaffe eyakisoboka eri Buganda campaign ya nsimbi za waka household income gye tugenda okuyingiramu so tugenda kutambula wonna njagala n'okwebaza by the way mwami Walusimbi tuli wano okwebaza n'okuyozaayoza Ssaabasajja Kabaka w'emyaka 28 ffe ng'ababaka bava mu Buganda tukwagaliza emyaka obufukunya ku Namulondo y'abajjajjaabo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangala tusiibule bannange mwebale nnyo mwebale ddala tulaba omukyala kamuddemu second omukyala yayogedde ku male engagement mutuufu kubanga mu affirmative action tugamba nti tukole nnyo n'abasajja bategeere ensonga zaffe naye nga we bategeere ensonga zaffe era we basobola ozoogera okumalawo kiri ekya cultural patriarchal culture bwe tugamba ti districts zikendezebwe tulekerawo okuleetawo districts opyana waliwo enayogera ti districts bazikendezi neyanga oba egenderamu egenderemu twesotinge ng'ababaka tunoonye we tudda naye nga zikendedde nga n'omuwendo gw'ababaka gukendedde ate buli district ebere n'omubaka omu siba omukyala n'omusajja omu ey'ensonga tugimalirize banange affirmative action abalemerayo ng'abeekamule mbadde mugamba affirmative action yajja ku empoweringa mwe muba muganya okuvuganya bannammwe abajja ne beesimbawo abalemedde ku ebyo ebifo musango babavuganya naye babafuuse b'amaanyi nga tebawangulika and then finally neebaza mwena abadde batulaba musawo Bosco wali e Nalutuntu akola ku health center yaffe Nalutuntu webala okubeerako n'ab'emu Kasanda awo Kasanda Buteeka Binikira eri ekikandwa banaye mwebale nnyo mwenna okubeerako tusibula tuba Ssaabasajja Kabaka naye ng'ennaku z'omwezi 3 tugenda kubeera mu Ssingo omusaza yaffe eri Ssingo fe abategeka nga 3 tugenda kubeerayo era tumuyozaayoza okutuuka ku matikiro ago ag'emyaka 20
8 mukama katonda bakuume Ssaabasajja awangaale wewale nnyo mwami wa Lusimbi okutukyaza NTV okutuwa omukisa guno. Mwenna mbaagaliza kyemunjagaliza naye nga bye mbagaye tuggyemu ensonga 3 esooka mu Africa to embracing a technology revolution yejja okutuyamba okutujja wano okututeeka ewalala. Ekyokubiri ensonga ya Mailoland tetujogeddeeko maybe the other time. Naye nze ndowooza abakireeta mu mutima mubi si gwa fitina naye tekijja kusoboka mukisomeeko Mailoland kyekimu ne freehold ate nabo bagiina. Ekisembayo nange okwegatta ku bannayuganda bonna ng'omwana w'ekkobe okozaayoza beene tuli bagonvu gy'oli Ssaabasajja era tukwagaliza okuwangalira ku Namulondo nga bw'otukulembera ng'era bw'obeera ettaala yaffe fano mu Buganda ate n'eggwanga lyonna. Mwenna mbaagaliza okubeera obulungi n'okubeera emirembe. Omukama Katonda abankuumire. Kale bannakampala obatulamusiza omuggalo gubayisa bubi lockdown eringa eri Kampala. Pulezidenti kiri alina option emu kugulirawo bantu kuba kati gitegedde tosobola bawa ssente abantu baffe beekolera. Ddakiika zino eriemu n'ekitundu misolo kuba wansi kubanga kakati abantu bonna kati n'ab'engoye luli twali kubajjoola ojjukira bwe nagamba nti kati ab'engoye bazinze emikolo kati omusolo gwagenze ku bo bannange buli omutuabayiwala eba bagamba bossi be babiyisa bagende eri ababiyisa which is true. Nali mu parliament awo nga tugulubana n'abantu oli bw'omu bo bali eri bali mu kulya ice cream kakati ekyo kyemugobolodde saawa yakulya magoba ga ice cream bane mbeere bulungi tunaddingana Saturday jja Katonda omulungi bino ebyate binkwatako buli omu kati kimala nekikwatako. Oyo bw'akivuga